mukwanirize nnyo mikolo nambaga wano ku sande sawa 10 mpakemu yo program jali mukulaba era nga nkubuuzaako nikugamba nti sibye kyanno nyabo sibye kyanno sebo kubale kuwayo kaddeko kamwendo nogamba nti kolabe programu eno era nga sibola kwerabira kujjukizaako bye twali nabyo sande wedde nga twasobola okuba nga tukitusaako omukyala gwe bayita Brenda Namatovu ngagenda n'omwami we Joey Gaylord. Omulinjalabye emikolo n'embaga kujjukizaako nti Sunday wedde munangula obuzibu obutebereka tetwasobola kubeera nga tukutuusaako akatundu kano ku mukolo gw'omwami n'omukyala ba Gaylord. Kino kyenda bakati kye bayita omukwano ogwa nnamaddala mu luzungu kye bayita true love, abalala bakiyita endless love, abalala bakiyita deep love, abalala pure love. Now, what should I call your love? Deep and from the heart, I would think. What would you call it? Deep and sincere love. Yeah, that's a good one. That is so good. Sincere. You have care. What makes you care like that? It's just myself, my personality. It's just how I was raised. I give that credit to my mother, how she raised me to care for people and to truly treat them how you would like to be treated. And she teach you how you're supposed to handle a woman? Yeah, that's exactly what she did. I grew up with two sisters and a mother, an absent father. So I was able to really get those lessons of how you're supposed to treat a woman. Yeah. Okay. Yeah. What do you think she's talking about you? I don't know. I know Mukwano is my dear. Omuyigiriza ku Luganda, Mukwano. Ndimuyigiriza. Thanks for the great work you're doing in her. I can see the results. Oyagala baby asinge mufanana coach. Njagala baby asinge mufanana na konyindo na face nunji. Kocha kunyindo ye, kocha kunyindo ye. Mukuba kama. Mukuba kama mugambe cholowoza kati jana. Whisper to her as well. I love you so much. Webale kunyumira mukolo ogwo ate era mu ngeri emu nesobola okutuusaako omwami gwe bayita Dr. Bitakaramire Hillary. Weyasalawo gamba nti nze omukwano gwange naguzuula mitala w'amayanja si mitala w'amayanja kuga nasala amazzi nasala amazzi paka ekalangala nafuna mukyala we gwe bayita Grace Nakabanda bona bwe yamutonera akamotoka. Webale nnyo bambi kunyumira mikolo egyo era nimunaye nga nkugamba nti n'olwaleero tulina emikolo gyaffe ebiri. Tulina omwami gwe bayita Muzaffaru Kayira ng'agenda kuba ng'agenda n'omukyala gwe bayita Shakira Najuma. Wabula tugenda kusookera eyo, tugenda kusookera Kansanga mu maka g'omugagga Yanga. Ndowooza nembeera simwogeddeko bingi kimanyi ab'omuzakeedize mu kimanyi ye nnannyinizo Yanga kati n'omu ku bawala be gwe bayita Aida Nalubega yagambye nti dadi sigenda kuswaza kankuletera omwami andi ku mutima n'omwami gwe yaleese ddala nga naye alagira ddala nti nno Aida muli ku mutima era ng'omwami gwe yaleese omuyita Yasin Maweje. Yasin yakitegedde nti yadde agenda wa mugagga naye naye yabadde alina omulaga nti nange ssebo ninake neekoleddewo bw'atyo n'ajjuza olujja lw'omugagga lwonna n'ebintu ebirala ne basalawo okubiyisawo biyisa kubitwala mu nyumba banaye lwajjudde n'ebyo byabadde bigenda mu maaso nga ye Aida ow'amaaso amalungi akanya kukyusa ngoye za bbeeyi banaye bo bakikoze batya ngenda bikunyonyola era nga munanga omukyala nyamaza tugende ku mukolo ogwo tovaawo nkwagala yo. Wano we
wetuze mkwano tuli mu maka gomugaga gwe bayita yanga naye nga banyaga matuufu ye Mansour Matovu gano ge makage era nga gasangibwa kansanga embeera gy'olaba kati yonna eraga enteekateeka ennungi gye balina nga baaniriza abako abagenda okubeera nga batuuka mu kaseera katono nnyo omukyala Aida mu kudekoratinga omukolo gwe yalonze kala ya white ne red era nga agamba nti bwaikyono yamulonze olw'okubeera nti alaga omuntu alina omutima ogutaliikoko ate ye red n'alaga nti omwana we omusaayi gwe omukolo guno njagala okutegeeza gwongedde okulaga buli omu w'alina okutuula buli omu bamuwadde akameeza wanasobola okubeera nga yeegazaanya ng'alya ebyokulya eby'enjawulo by'olaba bye batadde ku mmeeza era nga bagamba nti kino baakikoze olw'abagenyi baabwe okubeera nti babeera tebeebowa omu n'okulumwa enjala ng'omukolo bwe gugenda maaso bano b'olaba be bako abatuuse era ng'obudde babukutte bulungi anti babagamba okuba nga batuuse ku ssaawa mukaaga olw'omukwano omungi omwami Yasin gw'alina eri mukyala we Aida abantu be yasobodde okubakuŋŋaanya era bwe batyo ne batuuka mu budde bikuludda lw'omugolo omukyala bintu bingi nnyo ebiraga nti omukolo guno ddala baaguwadde obudde era baagutadde mu ssente abaana bennyini abayitibwa okujja okubuuza kubako bayambadde bulungi bulijjo batera kwambala yunifoomu zokka naye ate bano n'enviiri zennyini ze baakoze obwedda zifaanagana balabisizza nnyo bulungi ekifo kino ate era nga bayongedde okulaga nti ddala omukolo guno guli mu ssente bwe batyo ne basobola okubeera nga bagema abako njagala okujjukiza nti okugema kukolebwa kwawula wakati w'abataka n'abako ababeera bazze okusaba okuzaalibwa mu maka gano ebisaanyizo byonna ng'omwami ajja okweyanjula mu baka gye bazaala mukadde we mwami Yasin azze nabyo muno mwe muli okuleeta ebintu okuva mu bwakabaka bwa Buganda wamu n'ekita kye bayita ekiggulaluggye nga bulijjo amaka ag'abaganda era agabeera galimu empisa oluvannyuma lw'okwaniriza abagenyi mu kaseera kano abako abaana b'awaka ate bayitibwa ne bajja ne babuuza ku bagenyi assalaamu aleikum wa aleikum assalaamu wa rahmatullah wa barakaatu tusanyusa okubalaba basebo nkale mulamu luganda mweruli tusanyusa okubalaba bannyabo Eradde basemu. Kati osaasira abakyala obadde mu ki kuba babuuza. Eradde banyabo. Enda jalara. Wabaddewo embeera ekalubyemu gye nabatumye. Nedda tewabadde embeera ekalubye. Naye waliwo omwazze ng'omutima gukuba nnyo. Yes. Netumuwa akayisa akajja okumuwonya. Enkalukete. Musuubira ajja kuba bulungi. Ajja kuba bulungi. Kale bakumbuulizeeko mukulikeyo musatamanyi nti enough is better than much netuviiramu awo ng'enkola y'ekikatuli obazzukulu ba nsamba obazzukulu ba matovu mulamu ako bakakuweereza bawala ba Haji Yanga naye ate nno waliwo muto wange ndi mu mugongo awo agamba ki Baise wano Tabali, don't blow up, like Jack Quack, I will pass you.